ebyuma ebiyigiriziddwa abalimi mubadde mu tractor z'emikono, ebyuma ebisima, ebyuma ebikola, ebifuyira kusa n'ebisaawa. Omusomo guno gwetabiddwamu abalimi ab'enjawulo era babanguddwa ne mu kulunda enjuki. Minisita bamulanga Ssempijja bw'abadde abangula abalimi abategeezezza nti omulembe gw'okulimisa emikono gugenda gudibizibwa naddala abo abalima n'ekigendererwa eky'okufuna ssente nga balina okujjumbira ennima ey'omulembe bafune. Omutaayiga ekozesa ku byuma obulimi fasobodde mujja bufunamu naye n'abapakasi tebakyakola ki tebakyalabi. Mu ngeri y'emu, Ssempijja asabye abalimi okujjumbira okulundira enjuki mu nnimiro zaabwe okusobola okuweza amakungula kubanga ennimiro ezirimu enjuki zibeera za mulembe. Buli alime emmwanyi oteekwa okuba nga weerundira enjuki zo. Ate kirungi agimakungu naki bw'ogira ekiseera ng'owakula nga naka akasente kagira ki? Edward Kimbugwe, omu ku bawoomi omutwe mu kubangula abalimi, agamba nti enteekateeka eno yakuyamba nnyo abalimi okwongera ku ebyo bye babadde bakungula. Tuggyewo enkola eno ey'okulima nga tulowooza mu nnimiro eyadda nga bakyalobeberebe bekirebane kaakano. Kati abantu baffe bagenda kuba nga basobola okukozesa obutractor obw'emikono, bagenda kuba nga basobola okufuuyira emmwanyi okuzisalira nga bakozesa byuma. Enjuki ewakisa bulungi nnyo emmwanyi, kati buli muntu yenna alina emmwanyi. Tugenda kulaba nga waakiri bw'oba olina eka y'emmwanyi, beerayo n'emizinga esatu oba ena osobole okwongera ku bulungi bw'amakungula. Abalimi ababanguddwa bategeezezza nti ebyuma bino byakubagondeza mu mulimu gwabwe. Ngenda kutuukayo ntwale obubaka mbabuulire, tusale amagezi gonna tulabe nti mashini ezo tuzigula. Tuyinza okukiraba mutuufu batusomesezza nga tetulina kye tufuna ku mukono gwe tukozesa olw'ensonga nti abapakasi baafuuka ab'ebbeeyi. Naye olw'okuba tetukwata kalaamu ku balabye tukola, twesanga nga tulaba ng'abafuna naye nga tetufuna. Catherine Namugera, ne Katopo, BBS Terefayina, Gambuuze.